tuli ku tolobolo w'abannamawulire tugamba bannamawulire ba poliisi abaana ba intaani abo babeera baana babeera bamaliriza emisomo gyabwe ku Makerere University Medical School tugamba ebyebwayiseemu bwe bitu byatambudde embeera oluusi etabanguka nebanga ebintu bitambula zigizaga naye Republic of Uganda tubagamba nti His Excellency Yoweri Kaguta Museveni atabukidde abamabaati twakyogera wano nga byakafuluma tugaa tujja kwewuunya nnyo bwatabeewo kyogerwa yawandiise document nene nga bw'okitegeera agamba I have received yawandikidani Right Honorable Nabanja Robina Prime Minister Office of the Prime Minister Kampala brief on the procurement and distribution of iron sheets by the Office of the Prime Minister. I have received your brief on the 9th March regarding the amabaati of Karamoja. There are two issues of wrongdoing involved. If somebody took amabaati meant for Karachuma and gave them to people or institutions, iye barua. Yatabuse ensonga bbiri ziyatunuddeko and give them to people or institutions in his or her constituency. This is political corruption. It's like bribing voters so as to get political favors. In the case of the amabaati, it is at the expense of the Karachuna. Baruwa gijeyo tujongerayo maaso bigenza okufuluma ako ke kasinga obukulu ako his interpretation of the amabaati issue. President agamba kati Archbishop Mulabi wana agamba muzeeyo amabaati, return those iron sheets to the poor. Bishop watu wagambi n'ababbi tubawe chance nti bwabba emmotoka nagamba na nze yino kati sangikomezaawo bamuleka atambula agende nti omuntu wabanga abadde ku kyalo ng'alina kyakoze abbye enkoko nagagundi bamukutira n'enkoko ndera enkoko yamuyiyo atambule agende. Omanye ebintu ebimu wakidi bisetinga president bana amawulire gano mwami Kibuka yasooka okumpereza message naga nti amabaati babbye amabaati g'Ekalamojja ne banange ng'abali involved batuswaziza nnyo. Kati awo wali tagali nti ensi erinze ekiddako kye kigenda okusalawo n'abantu kye banaakolanga kubanga kati tunenya abantu abamukola ebintu ebimu naye nga ennyonyi enkulu yeeyigiriza ente okubuuka. Oli bw'anaatwalanga ekintu ng'akitutte nga bw'akitutte ne bamugamba kizzeeyo olwo tujja kubanga ffenna tugoba layini eyo yakukizangayo buzza kuzzangayo buzza otutte bakukutte zaayo bakututte zaayo. Naye yagambyeyo ekirala nti agenda kwesa n'obuyinza bwe nga ye mu kibiina kyekisooka ye nga president ajja kutwala that political side eyo okulaba nti akola ki bakangavvula. Kitegeeza nti bayinza mu lushafo bayinza obutadda oba bayinza okudda naye nga bababuuliridde mu cabinet kubanga abantu nga bangi but Uganda nene okusingako wano kyetwandagambye His Excellency naye abantu nga batuswaza nnyo nga tulina omuliro tusanyuka bafishermen bakakalabya emirimu gyabwe wiyo ebbaluwa. The second issue are those who took amabaati for personal use. This is not just political mistake, it is theft. Those involved must both bring back the amabaati or equivalent value of money, but also be handled by the police under criminal law of the country. I will also take political action once the police has concluded their investigations. Ekyo kinyusi ky'amaanyi waliwo yatandikidde kwabadde nga ku yadde muzadde yabadde ayogera bwakirabye kyekitegeeza naye kati wano kuba poliisi egamba okunoonyereza baakumaze era olunaku olwawo bino bigenza okubeerawo nga minisita Kituutu leero lwakomawo ku bail application era ensi erinda okulaba kyekiddako.
eri abagamba nti mu kitutu mulimu akagiribaati endowooza y'abantu abasinga obungi nti erimu akagiribaati yabwetyo bweri akagiribaati atakategedde giribaati waliwo emisango egyazzibwa mu nnaku za kyogamu nga mulimu abanene bangi abali involved byagenda okukyuka bwe biti nga bataddeyo giribaati yekka gwe bakomeredde ku musalaba era yagenda eruzira n'abeerayo ng'abalala tebagenze bagamba we cannot go to ruzira. kuba abadde bawogedde when you're a political leader, how do you get involved in that? kuba bagamba abamu ku bayinza obutawona Lugoloobi ayinza obutawona ne saawa minisita yennyini ayinza okuba nga tagenda kusibuka sipiika naye omukyala Lukiya Nakadaama abo bonna bayinza okuba nga tebagenda kukola ki ate minisita wa finance abo bonna kubanga omusango gwo gwatuuse dde wa DPP ono omukyala munnamawulire munnaffe Nandutu ye agamba yatwala amabaati 2,000 naye munnaye nti bwe yagazzaayo ate amabaati 383 gaali gamiisinga kati naye alinga agamba nti beyagawa ogazzaayo ate baagatoolako kati Nandutu I received 2,000 pieces of iron sheets according to the issue voucher from OPM. Abetega Nandutu obadde munaku oli munnamawulire osaka obuwulire ofune emitwalo 2 million emu Katonda kuwanze keddusu ofuuse minister just eddusu mukabanga Katonda nnyo kamna kostudde ogenze kuba mabaati bebo bana Nandutu obadde ku parliament ng'osaka obuwulire ng'oli mu mbeera ya million 2 million 3 Katonda nakuwanulaawo nakuvuga sipidi 18 nakufula member of parliament edakiika emu kati yo yabadde dakiika emu president nakuwa minister munagamba amujeewa bane osokerako okukwata nga tonakwata bantu basapaswa kubeera arrest bonna mawulire yakolanga mawulire nga basiga bukyayi namulanga ne nabbanja nga buli kaseera abeera ku nabbanja beba batega position tebaagala gwanga bali mu kwatega position bebadde nkunyonyola bannamawulire balina akakundireka basokola sente wamuze buli kaseera manyina okwatega babakube babakuba nga batukubye wowe mama nego bakuteko bukwasaga bowe ogenda okanga nasiyo plus ndala wano waliwo ndala bonkola mawulire songa za mawulire sijja zoogera ani yagamba ogasome ebyate byaliyo buli muntu alina okusoma kyalina okusoma anti totubulya byosoma buli muntu anyumirwamu ne finance yaliyo gwandisomye era twasoma tuli ku mabaati munzirwa mundu lwaginga munzizaayo kana sutuza natusula wano nze bujunga ne wango bakati nsigala mu praise because ne sikyo yakyuka abansituddeko omwezi bujingo gwansitudde munene nnyo mu bulamu bwange ne sikyo nasasulwa sente zange nentwala school fees ku ssomero era mwebaza mugamba busuba bye bye nja nakwegoba nga tannangoba lwaki nga weegoba nja kwegoba biveeko mumanyira you are under contract njagirekayo namunemete wasaba wano bakusabira sasaba bakusabira musuma yakusabira musuma yansabira mukisana gutwali yangu ina kakati bwogenda ogenda baja kumpita okay ayamabaati biri ma mukama kuwadde lwaki ogerako oyo yeka amongo olina sente listen linda nange manjogere kwa Anita olina sente zigula Range Rover nogitona noyingira mu scam y'amabaati why banange oli minister wa finance twegulira twegulira amabaati enakawuka nozimba ebiyumba byenkoko noziteekamu ne zifa nobirekayo ina amabaati ago ga white ekyokubi ekisokenda lesinga mabaati ga white esinga okunnuma tokumbulira mabaati agala manyanze ebbati bali bala emitwalo 3 bali bala 9 olwadde nga bayawudde dde obuwumbi n'obuwumbi buli bbati bali bala emitwalo 9 kyokka li 3 naye neri 3 ne muli bba mukolimirwe tunayogera nga birungi byokka mukolimirwe bantu bayibuli egamba nti akolimiddwa naye mukolimirwe Matayo 16 mukolimirwe ebbati mwali bala emitwalo 9 n'ekitundu olede mututte mudidi ebbati ya mitwalo 3 Karachuna babayise baki Robert Mutebi Karachuna sina babbi Museveni abayise Karachuna amabati Karachuna ne muyingira oba kiki omanye abakana mujja ekintu mubonne kyannuma
nandu tusiwe kalamoja oyo mukateetaga nakuwulirizibwa balina kubeera ku planet ndala nokuwuliriza buwuliriza tewataga kuwulirizibwa kooti ne kati mutambulirawa tewataga kuwulirizibwa batambulirawa baswavu